Wetuogerida ngente katekezo kuwandisa abayizi abanaatuule bibiina byabwe byakamalirizo zaatandikadde mu masomero wabula zandigwa mu kigoye wezinke olw'abaddukanya masomero okufuna okusoomoozebwa olw'abazadde olw'obutaba na ssente zibalina okusasula. Olw'ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo okubeera eby'obuseere kyawaliriza ekitongole ky'ebigezo ekya UNEB okulinyisa ssente ez'okwewandiisizaako okuva ku ezo ezizze zisasulwa nga kino kyawaliriza ne bannannyini masomero nabo okwongeza abazadde. Asadu Kirabira, ssentebe wa NAPEYA. Omuzadde alemereddwa okusasula ensimbi zino ezaakagwirawo n'asobola atya leetiriza registration fee. Ekibiina ekitaba amasomero g'obwannannyini mu ggwanga agamba UNEB ssente z'ebinika amasomero abayizi basobola okwewandiisa mpitirivu obungi ate nga tebalaba kye zikola. UNEB ensimbi zino zeesaba ennyingi nga kitongole kya gavumenti ate ne mu gavumenti n'egenda budget ya UNEB nnene nnyo ne ku luno yasaba ensimbi nnyingi ng'eyita mu paalamenti okwongera ku nsimbi ze babawo okuteekerateekera ebigezo. Ensimbi ezo zonna zikola ki? Agamba n'enkola ey'okuwandiisa abayizi mu lusoma nga lutuuse wakati naye esaana eddibizibwe. Kirabira agamba ensuwa yatuuka kumpi buli kimu kitambulira ku mitimbagano kyokka netiwaaka tebasobozesa kuwuliziganya bulungi wakati waabwe n'abazadde okukkakkana ng'ebikwata ku bayizi abazadde babiweereza kikeerezi. Okujjuza forms abantu abamu batandika okunoonya emitimbagano batandika okunoonya netiwaaka mu byalo okuweereza ebintu bino ku ngeri gye tubiweerezaamu mu nkola eya tekinologiya ng'amayengo tegaliiko tugamba ne tusanga ekiseera nga really kibeera kiseera kizibu. Wano asabidde ekitongole kya UNEB kikyuseemu mu nkola yaakyo ey'emirimu lwakiri enteekateeka y'okuwandiisa abayizi etandike n'olusoma olusooka kisobozesa abazadde n'abasomesa okweteekateeka obulungi. N'olwekyo tulowooza nti UNEB ekyuse twalisabye ekyuse enteekateeka y'okuwandiisa abayizi etandike wakati mu lusoma eweebwe obudde obumala amasomero galeme kuweebwa ate bibonerezo ate ebirimu era okuwaayo ensimbi ate ng'ensimbi tuzirabye nti ze ziremesa abazadde abamu n'okuwandiisa abaana. Abazadde betwogeddeko nabo bagamba nti UNEB ssente z'ebinika amasomero ate akazitokadde eri bo kuba amasomero gaba gatunuulidde bazadde. Aba UNEB bakendeeze ku ssente zebasaba amasomero zibeere wansi n'amasomero gasobole okuba nga gasobola okufunamu gasobole okusomesa obulungi abaana ba bana ligamye nti amasomero gongeze emisaala nga gwe gasobola naye kijja kutunyiga ate ffe abazadde kinyiga ffe. Bano beemulugunyiza ne ku ssente zebateeka ku masimu nga bakebera ebigezo nga bikomyewo. Ebibuuzo omala kuteekako ssente, ssente ezo zonna zonna zigenda mu Airtel, zigenda mu MTN oba zigenda mu UNEB nayo yeezirya kubanga gavumenti bandibadde nga ebibuuzo byaffe babitusindikira direct naye tumala kuteekamu ssente buli kimu okukola ki okukifuna. Kirabira agamba nti kitongole kya UNEB kigenda ne kyongeza ssente zebasaba amasomero kyokka ate minisitule y'ebyenjigiriza n'eteekawo embeera egaana bannannyini masomero okwongeza ebisale. Kuba UNEB padoni ezo zeegamba abazadde bakkirizibwe ate yo tezikkiriza. Bw'ogenda mu UNEB n'ogamba ono omwana alisasula ng'ebigezo bikomyewo ate yo tekikkiriza ate gwe ekukompeeringa okukkiriza omuzadde omwana mwanawo gw'omusomesezza okuva mu primary one okuva mu nasale lwaki omuleka omuleka kubanga essomero litunulidde abaana bangi tetunulidde mwana omu. Kati bano bateesa nti n'okuwandiisa abayizi abanaatula ebigezo okubeere kwa bwereere kuba n'ekirala tebalaba ssente zibasabibwa kye zikola era bagamba nti UNEB erina omutima gwayo okuva mu paalamenti ate n'egattako n'ezo zeesaba amasomero. Ekigambo ky'okuwandiisa abayizi okukola ebigezo kyalibadde kya bwereere tekyalibadde kya kusasuza nsimbi kubanga mu kiseera ekyo we kibeererawo weesanga nti waliwo abantu ababeera mu mbeera ey'obuyinike etali mu ngeri ez'enjawulo. Bano kati babanja ensaasanya ssente zino ate nga UNEB y'emu erina budget ekola ku bigezo kakati budget eyo etwalibwa ne mu paalamenti neeyisibwa naye ate bw'emala okwongezebwa ate UNEB y'emu nejja ne mu masomero nayo nejja n'esabayo ensimbi ez'okuwandiisa abaana kati ne twebuuza ziri gavumenti ya Uganda zeewaayo zigendereddwa kuyamba mwana ki. Aba UNEB balaga accountability gavumenti bwe nemala okulaba accountability eyo ejja kumanya bulungi omuntu wa wanyigirizi omuntu wa we bamunyunyutira ne kati teriyo accountability. Agatali makakafu gagamba nti ku mulundi guno omuyizi wa siniya ey'omukaaga wakusasula emitwalo 30,000 okusobola okwewandiisa okutuula ebigezo. Wabula twagadde okwogerako n'abaddukanya ekitongole kya UNEB nga ssimu zaabwe zimanyiddwa obulungi teziriiko.